oyo yabeerangawo buli lunaku twabeeranga bwetuti era nze gwe mulundi okusooka okuyingira mu kintu nezija nenyima n'oluyimba lw'ebbaala ofuna bulungi kale kitegeeza yali wanjawulo naye tujja kuddamu ebyo sennavuddemu ngazzeemu twebaze Mukama Katonda ate okukutuwa baneesa mukubire ku ngalo abalungi abatula bamutuuleeko mbadde wakusigala nga nyimba nyo naye sijja kuyimba paka bino ebigambo byengenda okwogera oba oli awo tebifaanana bw'oba otunula ng'olaba naye muganda wange mbadde nsaba oyimirire njagala kino kintu kyogere nga oyimiridde nzikiriza nkukyusa erinnya muzikirize mukyusa ekituufu ye Andrew naye nze ngamba ye Moses ensonga gyengenda okubawa abooluganda mwenna abali bano ewammwe gye muva yonna buli maka buli nnyumba erimu Moses oyinza okuba nga tewemanyi naye gwe Moses mwena abamanyi olugero lwa Moses omuntu oyo akutula enjegere ez'obutamanya akutula enjegere ez'obutafuna akutula enjegere ez'obunaku Moses mu baganda be si yali omukulu Moses yalonda abaana ba Isirayiri nga bajja mu mukono gwa Falaawo ogwali omukalu kale bamuwakanya okuva mu ntandikwa ne bwe yalina abatuusizza era bo basigala nga balaba nti tajja kusobola naye Moses yabatuusa mu nsi ensuubize weewaawo ne gye bakaayaniramu kati omwana omulezi Moses era saagala otye ebisoomooza bigenda kujja nga bingi nze nakugamba ani wano amanya gange temugamanyi gakisikatero ga nsi bwembeera naye nze Sulaiman kitegeeza nze Solomon mwenamanya amanyi olugero lwa Solomon mu Bayibuli mwe muli mumanyi Solomon kyekitegeeza kaba Katonda yakoma ku oyo okuwa buli kimu yali mugezi atalabwanga nsobola okuba nga ekifaananyi kyendimu tekikusanyusa naye nawe owuliriza ebinvaamu kubanga tebinfaanana okuva na leero gwe Moses oyinza okuba nga obadde tokimanyi ddayo osoma olugero lwa Moses ebisoomooza bigenda kuba bingi erifa abantu abalya mmere okukkiriza kwaffe kutini nnyo ne bw'okuteeka ku jjiiko tekugyaako wabula tuleeta ebisoomooza paka okutuusa ng'otupuluviiza entino yegwe togenda kutupuluvinga na bikolwa ogenda kutupuluvinga ng'osigadde kukolwa ekyo ekyakutuma abalungi abatukuliriza oba abandaba ebayibuli ze gyewobeera okutte Dr. Kosa ebayibuli mmanyo ya nsi nga bwogula TV ewaka oba radio waliwo akatabo kebakuweerako ak'endagiriro eyo ebayibuli y'endagiriro y'ekifo kino mwoli yekulungamya mu kifo kino mwoli kale gyekwate mu bayibuli eyo mulimu essomo erisinga okunyumira waliwo kyebayita omubuulizi okimanyi abalungi abalibonakana kuyiga bayibuli genda osoma omubuulizi wonna omuyiga yino ojja kuba ogitekedde yonna omubuulizi akugamba nti bwe nagenda wansi w'enjuba wewano wetuli bwe nagenda wansi w'enjuba nalaba nga ab'embiro si be bawangula emisinde kyokka nalaba nga abagezigezi si be bafuna ekyokulya ate abaganda si be bagagawala wabula byonna biba bya biseera na bigambo
bino ebyensi bye tulimu bya busa. Ate agenda okukulembera si nti ng'alina kubanga akusinga emyaka oba ng'akusinga obulungi mu ntunula oba obunene. Oli kabonero akolenga ebirabo bya Katonda. Era baganda bange ab'omunju wano, revival nze nkitegeera bulala, naye tukijja kuleta okuvumbulanga okutegeera revival si kya bulijjo, to revive si kya bulijjo. Omuyaga bwe gujja omungi ne tumala okuyita mu muyaga ogwo ne tutereera, kitegeeza revival. Kati oyo ye mmwe mubeera mu kusoomoozebwa, mukyala okusoomoozebwa, mugenda kulaba okusoomoozebwa, naye nja kuddamu nga bw'ayogedde, mugenda kuwangula. Ekkanisa nnungi nnyingi nnyo ezisinga eno okulabika obulungi n'okutemagana, naye sirinnyangayo sogerera nayo bigambo bwe biti. Kati mbyogeredde wano kubanga eno ye revival. Ngenda kubaagaliza omukisa. Ebitone byafa olw'okubanga tetwategeeraga babitone. Agaba ebitone y'oyo atuula mu ffe, abaffe y'ani? Bwe muba mumutegedde mugweka. Amaze ebbanga ng'atwetaaga ng'ew'okutujja bw'okumusanga tetumanyi, naye nze ndowooza olw'okuba nti Andrew ono akolagana nange afaanana bw'ati, nammwe abafaanana bwe muti, ateekeddwa okuba nga waatuyita bwe wano. Era njagala okisimbe k'essira, abantu b'omu indasitule eno balina okusoomoozebwa kungi. Buli omu omusanga agamba obuddukiro, oba obuddukiro gavumenti oba obuddukiro wa, njagala obategeeze nti obuddukiro bwe wano. Ogwo gwe mulimu yenkatala nze nganze eyekukwasiza baneewerewo. Mukama abampeera omukisa.